Right now, omukulu amanyiddwa nga pressure amazina abeeranga ate akwatibwa ye Musana Ibra ag'obuzaali so nga ate ku mutimbagano akozesa pressure 256 ono n'ekimukwasiza ffenna tukimanyi bulungi kwe kuba nti munange yashekinga tebe eriko ebyokunywa ebibbe yazavuma abantu bangi ab'amaanyi omuli n'omukulu Kaguta Museveni Muhoozi Kayini Lugaba naye nga mpaawo kimukolebwako wabula nga ku mulundi guno yalumbye kabaka wa Buganda era nga bangi basitudde eddoboozi lyabwe ne bakoola bekikwatako sinaki n'okubasongamu ennwe nti pressure waba takwatibwa kitegeeza nti mmwe abali munda mwe mugenda maaso okubanga ate mumutuma asabule Obuganda weewaawo abadde awangalira mu bitundu ebya Kisaasi Kyanje eyo era nga abadde asula mu hotel ezimu ku ezo ezisinga okubeerera ddala ez'ebbeeyi ng'olunaku asasula emitwalo 10 okudda waggulu pressure talina mulimu takola ekyabasinga obungi mukimanyira nga kati question mark eri kuwa wabadde ajja ssente ezibadde zimuliisa wamu n'okumusuza mu kifo eky'ebbeeyi bwe kityo ono yasookera mu apartment era nga nayo yali ya bbeeyi ng'omwezi asasulaka mu kitundu wabula nga kati mukwate wajjo abamu ku basoga nabo bavuddeyo ne bagamba waayi katukangule ku ddoboozi ku nsonga ya kabaka naye nga ekiriwo kyekyo pressure mukwate jjukira nti ono yabulawoko n'atwalibwa ebutabika era nga bbaluwa okuva ebutabika eziraga nti omutwe si mulamu bulungi azirina bulungi nnyo wadde nga abangi bagamba nti mulamu era nga ne Godfather alimu abaga nti pressure talina yadde ekyamu ku mutwe oyo wa myaka 27 egy'obukulu amanya ge ye Musana oba Musana Ibrahim ge manya ge agaddala olunaku olwaleero agombeddwamu obwala n'akwatibwa abadde ayina we yeekweka saidi z'ekisaasi ku hotel emu nga gye yeekukumye gy'avumira Bene mpulira sebo essaawa zino abadde aduula abadde avuma buli kiramu abadde tataliza muntu n'omu agaakaaba gaakomba amayitirivu ennyo agakkala zonna mpulira Uncle Frank era sigenda kweyongera nnyo wala nga sinaba kwebaza omulimu ogukoleddwa aba CID balina department gye bayita media crime wanje balina department gye bayita media crime abamu tugenzeeyo ko ssebo pulira ntiddemu tugenzeeyo ko abamu nga tulinayo emisango egy'okuwoza lwakuba ffe gyaffe gyamala ne giggwa naye nga bakwatira wamu n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe bagenza omwana oyo ne bamukwata era ssaawa zigenza owera 12 kitundu kwemu awo ng'ali mu ngalo zaabwe 5 era essaawa zino ali Kira Road awalya abasinga naddala fe ab'oku Facebook omuvubuka ono tubadde tetumumanyi kuba nze nange namutegedde like 2 days ago abadde nga abeerako ku Abaganda mujebale mwatuvuma bana mwatuvuma twasirika aye ife tosobola kugema ku baba n'omutambaalo otu nitutaba ku kye tukola muna mwatuvuma wano mbutu kodi enfunza biki kodi enfunza ditulumye kodi ey'obuseke bwegwa kodi eya Wenjogera ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Nekojje ono yakuyimbiddde akayimba katwagala Pentagon naye talabikako era ng'essaawa eno anoonyezebwa kigambibwa nti abuze okumala essaawa kati eziwererako ddala. Assalamu alaikum bamikwano wetwogerera omusajja yakubye oluyimba lwe bayita twagala Pentagon Nekojje yabuze
Manager we Promax yakedde n'atusindikira message mu group ng'agamba nti no Nekoji talabikako yagenzo ozuukuka kumunoonya nga tamulaba n'asanga yasanze engatto y'emu yokka ng'eri mu kinaabiro kumpi ndowooza musobola kwewuliza members mwasi y'omutieno amawulire agaliwo kati Nekoji amiisinga Nekoji balayika bamukutte yabadde yakafulumya oluyimba ne vidiyo yagitadde ku gundu ku YouTube yafulumyemuko wabweru ssaawa nga 6 agenze funa mazzi esimu yazirese wano buli kimu wano yafulumyemu nga bonaga mafulumyemuko ebweru naye ekiriwo nti teyakomyewo sazzemu kumulaba nasimusasa mwenda ngera sikyamulaba kuba nze natuuse otulo ne tuntwala yafulumye sinneebaga netuuka ekiro ssaawa 4 n'esimuka ngera simulabawo nengakuba enkubirako mbabuze nti neekaalye naye kakati bamikwano mwe mubeereyo mulowooza ani yawambye Nekoji cause according to the situation manager we yagenze okera nga tamulaba yasanze engatto wabweru engatto emu yokka engatto ye n'amasimu na buli kimu yabirese mabega kati tumanya ani amuwambye naye we twogerera tuli mu lutalo lwa kunoonya Nekoji mwebale kubeerako Assalamu alaikum. Byebyo nno bakwano naye ngate y'omukyala Spice Diana oluvannyuma lw'okulaga kuba media in-laws ekimotoka ekipya ki Range Rover ekirungi bitya kyayingizawo bangi balaze nti munange yesiba mativo n'embeera eyo ono avuddeyo n'agamba nti ne bw'onookola ebirungi 1000 ng'ogezaako kubanga ate obikkirira omusaayi gwe wayuwa ffe tukimanyi nti oli kuki ku ssente za musaayi omulala n'agamba nti ezo nno ssente za kirudduze muliko ze mufenka ono n'avaayo n'agamba nti emmotoka ez'ebbeeyi zo zigula weeyagala naye kitaawo ng'ali mu mbeera mbi nnyo talina yadde akayumba apangisa bupangisa ng'ate n'ekyokulya nakyo talina wabula gwe emmotoka okyusaako bukyusa ekyo tekijjaawo kyakuba nti oli yani ye taatawo still asigala ye taatawo kwegamba abantu banyiivu byansusso tebannaba kubanga bava ku nsonga oba beerabira bye balina mu bwongo bwabwe ate nga ye omukulu amanyiddwa nga King Saha alina obubaka oba entanda gy'agenze maaso kubanga ate asibirira abaana ku ssomero erimu gy'akyaddeko naye nga obubaka bunongera kubanga ate mbukutuusaako naawe osobola obugabanako n'owuwo atasomera ku ssomero lino King Saha we yabadde kubanga bubadde bwa nkizo. Twagala nnyo yensonga lwaki nasazeewo nsule ku kyalo tweyagalemu ku makya tetusobola okweyagala naye mbeegayiridde musome nnyo omumala okusoma ennyo mukuume nnyo empisa omumala okuume nnyo empisa ate nammwe kenyini mweyagale kibi nnyo okwagala omuntu omulala n'ogaana okweyagala baanammwe mweyagale ate okweyagala kitegeeza kweyagaliza soma bulungi livinga obulamu obulungi kolagana n'emikwano emirungi beera reserved ogenda kunyumira obulamu bw'ensi eno bakyali bange kati nyuma n'abalenzi abawala mukwate ku matu abawala monna mukwate ku matu kati nyuma ne bakyali mukwate ku matu abawala mumaze baboyi bange abawala bano baagala ayinamu ekituufu baboyi bange abaana bano baagala bagezi mbegayidde musome nnyo omwala okusoma munoonye ssente todduka musomero okunoonya ssente kuba wozifuna era ojja kudayo bagambe nti olina bitabo ki ogambe kale oba naddukirayo ki kubanga riziki yo mu nsi gyeri ojja gisanga newoopapa otya simanyi bamumanyi oluganda byenjogera mu mitegeko abaana mukwate ku matu njamimye baboyi bange simanyi oba nzikirizibwa bino bibagamba naye kambi bagambe baboyi bange mbalaba muli baana bato smartphone muzirina ebisikiriza bingi bannange temupapa abalungi tebannajja kituufu ekituufu ate
Katonda abakusaasidde n'okemebwa bambi weetangire gali mpitawa mukiyitawo tyona agapiira bambi mugezeeko mwetangire nabbe twagala mu nsi tubeeremu nammwe kati bakujja nga mufudde nandi kyakadde nandi so bwomwekuuma obulamu ne bubaawo muba mugenda kunyumira obulamu bw'omu maaso enensi self service ogenda kula osaleko paati yo olekerewo muganda wo paati yo olekerewo mukwano gwo paati yo tosobola kuba mu paati zonna ensi eringa firimu akazanyo bubi akafiiramu mumwina ne chance eno munywa ku mata mulabika bulungi temulinga ffe abali ku kyayo mukalu ne kasooli eno mwebaze bazadde bammwe babateeke wantu walungi mulya ku muzigo omuntu wakula ate abasawo batandika mugamba genda olye ku muzigo genda olye ku kino genda olye ku kino baboyi bange musome nnyo njaga nange mbeere Kampala bagambe nti omwaka guno abaana bebumbayiro ebyo beetise simanyi musaba ddiini ki naye mwesabirenga nga mulina obudde obw'okusaba byotamanyi tebigenda mu nnyo nkwegayiridde oyinza kuyingizanga mu shiriki nga toli shuwa ewammwe muba mubigenda mugoberera oba tomanyi kintu kyali otagambanga nti enyangu ziri wano ogenda kusuula nga tofunye chansi osomere ne walungi esite y'abaana obuzibu balina gye basomera ate wangu okutoloka disike tuli kumpi kati yabalowooza omufiiriza pulasitiki mwe mugenda mujjanjaba musome nnyo tetubalinze Kampala ate tubalonde mwebale nnyo mwebalire ddala. Omukyala Laaba oluvannyuma lw'okumusanyukirako okumuyozayoza abasinga obungi ku mikutu migatta abantu olw'akatambi akasaasaana nga kalaga nti omukyala ono ali lubuto munnange yatukubye akavulu nti bw'atyo bwe yabadde nga receivinga ebirabo bya Valentine nga tabangako na lubuto wadde n'eddakiika n'emu era ng'ono ne ku mpewo za BBS Terefayina gy'aweerereza munnange asibira ddala akawato nga kamulinga kannumba tabangako lubuto naye nga byonna njagala ojjukire nti omukyalo ono muzanyi wake wa sineema so eri ayinza okuba yali emu ku ssiini eziri mu sineema nga kakiripa ako ekakwatibwa naye bw'atyo bwe yatulaze nti eby'olubuto talina wadde ng'abangi bwe mulowooza. Well, y'omukulu Gaza bw'atyo alumbye ekibira agambye nti I'm soon carrying out deforestation in a certain forest in the music industry bw'atyo bw'awandiise nti mu bwangu ddala ngenda kubanga ate ntematema egimu ku miti oba nga ntematema emiti mu kibira ekimu wano mu music industry. Ffenna tukimanyi bulungi nti Fangoni ye forest kyekibira kye tulina era nga bano balina embiranye n'omukulu amanyiddwa nga Alien Skin so bw'aba ayogedde bw'atyo ayina bagenda okubanga atayo kyawo katulinde tulabe so nga ate yo mukramanyiddwa nga Eddie Kenzo havuddeyo kubanga ate atuukiriza ekisuubizo kye yagamba jukira nti ono yateekawo open practical challenge ng'agamba nti anaasinga okutuuzaamu verse gwe ngenda okubanga ate ntwalanga munnamukisa omuwanguzi obulanga gye biggweredde abawanguzi atuwadde 5 era nga abalistinze bulungi nnyo agamba nti aba 5 abawangudde agenda kubanga ate addamu oluyimba olwo nabo kinoomu omukwomu si mu bonna nti mu luyimba lumu buli omu ku luyimba olulwe ate bagende maaso okubanga bazikolera neki ne video so gwe mukisa ogwo gwawadde abayimbi naye nga jjukira nti abasinga obungi bano abatudde mu challenge eno babadde ba upcoming oba babadde bayimbi nga tetubalabanga nako kwegamba kinyinza okubanga ate nkugamba so this opportunity webeze egenda kubanga ate obaoliawo eggulawo enzigi z'abamu. Mu mawulire amalala omukramanyiddwa nga Wyke Benda yassase musanyufu n'akamu n'akatono ddala ku Laaba TV presenter mainly bali aba after 5 omukulu amanyiddwa nga John Segawa bacomplainingako ono yavuddeyo naga nti ovaayo otya n'oyogera ku film industry bw'otyo lwaki oba towa abantu kitiibwa abakera ku maca ne bacreating ebintu ebifaananako bwe bityo musiru gwe TV presenter naga nti mu show y'emu oba mu interview y'emu omu yagenze mu maaso okuba nga ate yeeyogeza ng'akondeminga omukulu amanyiddwa nga MC Mariachi olw'ensonga ndo ya Penge naye ng'ate naye olulimi lwe yabadde akozesa still ku mulimu gwe ogwa TV eri Mariachi tetulabadde lulungi so nga muli alabira ddala obukokolo obukola ki obugeeyaŋŋana era ng'ekyo kyamugiddeko ddala ki waya
N'amaliriza ngaga nti nadde simanyi nti waliwo omusajja omulala agezaako okubanga ate naye alwana asobola okubanga munanga akola ki afuna attentioni mu ngeri efaanana bw'etyo. Weewaawa ye yaleese obuzibu buno bwonna amanyiddwa nga Tengetenge muto munne Felicita yavuddeyo okubanga ate agamba nti munnange Tenga olaba bwe tubeereyo mu ghetto tubeera tutoba nga tuyita mu mbeera eri very funny okitegeera ne tubonaabona naye ate akaseera katuuka nga gwaliko buli omu n'agenda maaso okubanga ate awulira ayagala kubeerako naye naye kinyinza okubanga nkugamba nti tokkiriza muyaga gugenda kubanga ate gukuteeka ku ttaka. So mu bufunze Mariaki ye muyaga abafaanako nga Mariaki bangi we bali bajja kubanga ate boogera naye gwe tokkiriza kano ke kaddeko genda maaso okubanga ate okanyumirwa. Eyo nga bamuwabula boogera bino boogera biri beerumangana yesaidi eno ekintu ayongerera ddala okubanga ate akikuba era nga bwejogera mu ggwanga erya Buyindi bagenze ddamu mu maaso okubanga ate abayimbi baayo bakola oluyimba baluyita Tengetenge oba bamanyi Tengetenge kyekitegeeza nze naawe naye nga bo baakubye dda oluyimba lwe bayita Tengetenge n'amazina gaabwe ago ag'okunkumuka. Bwe tudda ku mwana mulenzi yagenze mu maaso okubanga ate disappointing omuwala ku Valentine ono avuddeyo n'agenda maaso okubanga ate yeetondera mwana muwala ono wamu ne famire yonna n'abagamba nti bamusonyiwe ekyo yakikoze ku lulwe kuba nti ye tayagala bintu bya kamera tayagala kubeera mu butaala y'ensonga lwaki yavuddewo naye tekitegeeza nti munnange ekirabo yadde takyagala ekirabo yadde akyagala. So n'agattako n'okubanga ategeeza nti naye ng'omuntu ayina naye waayina ki interest ze nga ye so si wano okitegeera so n'amaliza ngaga nti mumusonyiwe olw'okulabisa mu mukwano gwammwe muwala wammwe ne gwe yalabisiza naye akole ki amusonyiwe yeetonze. Meanwhile, ngera kubanga ate nkutosako omukyala Don Zera ngono ali wamu n'abaana be wabulanga yeegayirira beegayira nti Planned Kids okubanga ate munage bamuwerekerako naye ng'abaana bunga ffe twakoowa okuzunga ku nnyonyi mami. So, I'm flying to New York, spring break. Real, can you go with me to New York? No. Why? Because you said we're going somewhere else in summer. And I don't want to fly the whole time I have a break for school. It's just a 4-hour flight. No. I need somebody to go with me. I can't fly alone. Well then, I guess you can't go. Brighton, can you fly with me? Have a nice flight. Why? First reason why. You're very mean when it comes to the airport. I'll be nice. I just need somebody to go with me because I need somebody to take my pictures, hold my phone for TikTok. I'm not holding. Please. You can ask the flight attendants to do that. They'll be very helpful. Brittany, can you fly with me to New York? She doesn't care. I'm not spending my spring break. First of all, when I can drive, also. My spring break, or I should be spending with my friends, flying to New York where there's nothing. There's rats. Yeah. New York. You should take pictures with the rats. I'm just gonna be there for 2 days. I just need a break away from everybody. Please, I need somebody. Summer is close to spring. Wait, she needs a break from everybody. But I don't have a cameraman, so I need somebody. People in New York take Bella's your best friend. Don't touch me. I need somebody okunkube ebifaananyi okukwata video zange. Please, anybody to volunteer, go with me to New York. 2 days in New York. PC. I'll do it. No. Good! Finally, bro. My plan worked. Briella, please, you are the only. Goldviv yavuddeyo n'agira maaso okubanga ate ayogera ku ky'obutambi bwe wabulanga akatambi kali ak'omuwala oli eyabadde ali drugged ko yakeegaanidde ddala n'agala ekisokera ddala yetateekenga drugs kyakubiri ku kyo n'avaayo okutulaga omubiri gwe nti ye ajjudde enkovu ate oyo omuwala mbu yadde talina nkovu ko mbufunze yakeegaanye naye nga bino ebirala yagaye obwo busammambiro obwo buswazi mwajjeeyo na poor quality videos okitegeera.
Listi yabo abafulumya oba abalina obutambi obufulumiziddwa obw'obusego yeeweredde ddala era nga ne Jojo yeegasse kwabo. Ono TikTok era nga atera nnyo okubeera n'omukulu amanyiddwa nga Maxims Tufani, so abamutegera mutegera ate nga n'omukulu eyeeyita chicken bw'atyo naye bwe buteereddwa oba yatadde oba batadde so disgusting naye nga byo nabyo biri out. Banange bekikwatako mwandituyambye at least tetubeera awo tulinde kukuvunaana oyo eyabutadde cause it is always hard okumanya ani aba yatadde naye ate gwe baba batadde gwe tuba tubonereza nze bwe ndowooza bwe tunaabonereza oyo aba yatadde I mean gwe baba batadde abeera mu video yennyine, you never know abantu bajja kkendeeza omuze gw'okukwata amasimu be recording nti ate baweereza gundi kijja kkendera otherwise obusegu bw'obususe busukidde ddala. Era wobeera eyo ng'okimanyi nti olina akatambi bakukwate ne bayinza okukwata Uganda yonna abasinga obungi babakwata ku 100 ndowooza abantu nga 80 babakwata mama anyways ngira kwagate mbasibuza omukulu amanyiddwa nga Tamale Mirundi Junior ye yavuddeyo n'awa analysis eyiye okusinziira nga bwe yalabye ebintu. Mbadde pejje nga bulijjo mubeere bulungi for now mweraba. Toli bubi Desire Luzinda Nampera ne Pulite Nicolo mwaba kyakutte mbuno sira gashumba shira yabulamu oluyale she's clean shira gashumba ali clean naye kyali kibulamu naye Nampera mukazi gwe Nampera yonna gyoli nakunoonya Nampera ne noonye namba yo Nampera wambula wanyima bane nanonye namba ya Nampera oli musava so ne Pulite Nicolo kati naye akutte ekyokusatu ne Pulite Nicolo bwaddamu okuzita weeyonje sooka onaabe bulungi zisobole okufuuka nti kye bayita added value okugattako omutindo. Government ebasomesezza added value naye temuwulira. Queen Masolo yabuzeemu wadde Queen Masolo naawe you tried. Next time try harder. Queen Masolo nakanka kanedda nakanka kakyagaana nakanka kekikyo kyagaana kaana gwe. So ng'abazadde tulumirwa wamu eggwanga lino nti abaana batuuse ku level bweti. So Pulite Nicolo nudes zo nkyazeetegereza tulabe nti tukugradinga ate badigalo working saha byebye bya Pulite Nicolo gyeziri nudes zitambudde. Nze nzirabira ku TV njagala nti nze mune sisobola zirabira ku simu. Era olwazimpeereza nenconnectinga ku TV ku screen ennene nendaba Pulite Nicolo nga nkutte peni n'olupapula wenga b'obubonero. Kabode langula egiko wawangudde Pulite n'engeri gye wanyenyezaamu awo ekiwato neŋŋamba nti aya baasi. So mwenna abanaata nuduzi zammwe abanaasuubira okuta nuduzi zammwe muzitere ku masimu agategeerekeka. Okay, kamera muzitereze nga mwekwata funa iPhone bane tukooye nuduzi za Tekino zitusumbuwa okulaba bw'oyongeza laiti y'essimu bambi abaddako okufulumya nuduzi bye bino wammanga funa ekifo ekirimu laiti tukulabe bulungi muzikwatire ku masimu agalina kamera ennungi musegeera zi iPhone zi Samsung banne mulekerawo okukozesa Itel ne Tekino okwata nuduzi zammwe fenga abalabi it makes us really hustle to give you max